w'ekitiibwa bw'awonya endwadde, oyo w'ekitiibwa bw'awonya esiriimu Mukama. Weebale Katonda wa Katonda, oyo w'ekitiibwa gwe atema ekkubo eritali, oyo w'ekitiibwa gwe azibula abasibe, oyo w'ekitiibwa gwe avulula eddogo, oyo w'ekitiibwa gwe Katonda wa bakatonda, Emmanuel, Ebeneeza Mukama, oyo w'ekitiibwa gwe yaliwo, aliwo era agenda okubeera w'emirembe gyonna, oyo w'ekitiibwa gwatukuumye Mukama, oyo w'ekitiibwa gwakuumye abaana baffe, oyo w'ekitiibwa gwatusobozesezza Mukama okubeera wano enkya ya leero, oyo w'ekitiibwa Mukama gwaddamu essala zaffe, oyo w'ekitiibwa Mukama gwalokola, oyo w'ekitiibwa Mukama gwasisinkana obulamu bwaffe Mukama, nate tuwaayo Mukama ekiseera ekifaanana bwekiti Mukama mu maaso go, oyogere eri obulamu bwaffe Mukama, otusinkane otukobeko Mukama, okwagala kwokulabisibwe Katonda waffe, ekisa kyo kirabisibwe Mukama. Kola ebinene Kabaka wa bakabaka, kola ebikulu Katonda wa bakatonda. Oli w'amaanyi Mukama, oli w'amaanyi Katonda wa bakatonda, oli w'amaanyi gwakola ebinene Mukama, oli w'amaanyi gwakola ebikulu. Sisinkana buli sekino Mukama nga bwe yazze ekyaleero Mukama. Tewali yazze okusinkana mwana wa muntu Mukama, naye buli muntu yazze okusinkana, buli muntu yazze okufuna okuva gy'oli Kabaka wa kabaka. Ekyo kitusabe ekyaleero Mukama, ekitiibwa kyo kirabisibwe, ekitiibwa n'ettendo tubikuddisa mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu.